Omukulu w'essomero lyavuma koleji gakoma omusisira gye emyaka n'omunaana nga mutuuze w'entuula mu ggombolola y'e Budde Butamale eya supervisor amu n'omusomesa apima Dr. Philip okuva mu givo mu disitulikiti y'e Malachi basimbye Damasiko omulamuzi w'edda alisooka Rugazi Aisha n'abukira wakati mu kwerinda okw'amaanyi kako mu lulabya lw'amawulire agezesa okwekeka nga tayagala bantu kumulaba okutuusa basimbye maaso ng'omulamuzi bano okutuuka mu kkooti baleetiddwa poliisi y'e Rugazi wamu n'abasibe abalala olwatuuse ne basomera emisango gye baza bombi gye beeganye babasomedde emisango balagajjalira emirimu gyabwe ne batuuka okubba ebibuuzo okwali empapula za kalojansi bbiri okuli olusooka n'olwokubiri genopepa divinity kompyuta n'olw'ebyobusuubuzi kiri na fellowship nga babibbira Mutebi George. Vuma College in Vuma District, knowing and negligently revealed the contents of Uganda National Examination Board, Geography 1 and 2, Yellow Paper, Divinity, Subcomputer, Entrepreneurship Papers for USCE 2, Mutebi George. Olwalo okubasomera omusango bagweganye ne basaba omulamuzi okweyimirirwa n'akkiriza kyokka n'agamba nti okusaba kwabwe kwakutulwamu nga 3 omwezi guno abasinze ku alimanda mukomera e Rugazi. Yabuvuddeko abazadde abalina abaana ebivuma beekubira omulanga baagala bayambibwe ku bizibu by'abaana babitaakomawo nga n'omukulusimu tebamulabako banyonyola kitoofu. Naye tuwulira ku leediyo n'ebitundu ebimu nti ebibuuzo ebyo babikwata olw'okubanga waliwo obutakola bulungi ebibuuzo nebipibwa. Bawapakasi babiri balumiriza Haji Shaban Kiweewa owanasikisitowaze okubasonga emmundu nga batiisa okubakwamasasi be bali baweereddwa omulimu ogw'okulibwa mupoliti emudiridde. Ahmed Nyingi ategeeza omulamuzi wa kkooti e Makindye Edith Mbabazi nti munnaabe omu be bali balimu mupoliti eno yabuzeewo mu December 2018 baloopa omusango ku poliisi wali n'okutuusa kati tebaddangamu kulabibwa. Yabula oluvannyuma lw'okuva wano mu kkooti wennyininnyini e Makindye nga 17 December omwaka oguwedde. Ategeeza nti mwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde Haji Nasuru Mulundi yabawa omulimu bamulimire mu poloti ye n'okugisibako ekibatu wabula nti baali bakyakola. Haji Kiwa n'ava mu maka ge n'abalagira okuma okulima mu poloti eno. Ffe kye twagala mazima nabwenkanyi kubanga talina lukusa luntunuzaamu mmundu. Twali tukyalima omwami oyo n'atugirayo emmundu n'atugamba okugyako nga mwagala kufa enabba kuba amasasi mutukule muve wano. Kiwewe era yina omusango omulala ogw'okutiisa okutta Haji Mulundu nga yeeyambisa emmundu ebaali mu lukiiko lw'okugulayo kubo lyeyaggala wabula nga emisango gino gyonna agyegaana obutakanya bwe buva ku kubituusa. Haji Mulundu ku poloti ya Kiwewe lyeyaggala kyokka bwe yeeragula poloti ekkubo yalisanga era omusango guno omulamuzi agongeza era banadda awulira obujulizi obulala. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde guli eno ku Lwabukere TV.